Kitalo nnyo ssebo. Kitalo nnyo kya mukulu Pius. Omugenzi obadde omuyita otya? Abadde boss wange, abadde mukwano gwange. Ojja otya okwatagana n'omugenzi? Emikwano gino gye tubeera nagyo n'ebifoolusi bye tubaamu, we twesanga, ne tukwatagana n'omugenzi. Ne mukulu tumusiime John oyo nannya. Mukulu tumusiime, omukulu Chopali. Era naye nayongera okungatta ku mukulu Pius. So awo we wali entandikwa yaffe, ne tumala ebbanga ddene. Era okukakana n'afuula ow'omukwano, n'afuula omwana, so bwe kityo bwe kiri. N'okukiri wasembayo mula? Bwe nasembayo mulaba, twali wano nampa obuma bwa ebyuma bya jimu, n'angamba jangu bino n'obitwale. Then mu kubitwala, namaana ngamba tugendagendako mu kyalo omugwo kupeka mugwe 11 awo nga gutandika, naye tekisobose. Biki byobadde oyogedde ku jimu? Obadde gwamuyigiriza jimu? Yeah, sometimes tubadde tutera okukolamu naye ne mu training amuko. Musajja abadde ayagala nnyo okubeera fiti, nga ayagala nnyo okubeera nga ali flexible. Yeah. Amawulire gano gakusanzeewo? Amawulire gansanze waka, waliwo mukulu tumusiime John owa Genesis Estate Circulax, omukulu w'abadde atera okutuulako. Ye yankubidde essimu ku makya n'angamba mukulu Pius afudde. By then nasanze missed calls nga nnyingi, ne nziramu ne mukubira n'angamba mukulu Pius afudde. Kyankubye wala nnyo kuba nabadde nkyali mu buliri, era kye kyanze okusizza. Jimu obadde omuyigiriza wano waka oba yonna gye ba? Ye muntu abadde akugamba nti ojja kujja onsange wano n'ogenda n'omusanga gye wayagala okukolera n'omutraininga muko. Nga gwe abadde gym instructor we, biki byogamba nti byoyigidde ku mugenzi? Abadde agamba nnyo omuntu okukola, okuba nti olina okukola kye kintu ky'abadde asinga okubeera nakyo. Ko ne bw'oba otya ne bw'oba otya, nga ye muntu akugamba olwaleero we luba luganye, olw'enkya lujja kuba bulungi. Nga takumalaamu naawe maanyi? Takumalaamu maanyi, just ye muntu abadde akuteekamu courage. Nagamba leero we lugaana, ekyo ojja kuba bulungi. So kyekyo. Memory ki gy'oyina gy'oyinza obuteerabira? Memory gye nnina kwe kuba nti twasembayo okwogera, namusanga ku bizimbe bya kyakya olusembyeyo ng'ali awo ali mu kunywa, yenywera akasigala ke yeesigamye emmotoka, then nampita ne twogeramu n'angamba ebyuma bitutte biki, ne twogerawo namaana ng'amba mugwe 11 tugendagendako mu kyalo, nandaga mukadde wano, mukadde ne mulaba, nangamba nabo oli mwana kati nkuzaala, ne mugamba ye maama. Nangamba mugwe 11 ojja tugendako mu kyalo eibanda, naye kyannaku kyatete kisobose. Mu kyalo ogendagendayo bugenzi ng'ogenda ziika? Ya. Kubeera nali ntwala ebyuma, ne mukadde ne maama yaliwo wano mukyala we. Yes. Nali ne baganda bange babiri bamulongo. Katone waswa bewakisawo.